Nabaziza ku Kitoogo. Saba abatuuze b'e Nabaziza tulina obuzibu olw'ensonga ya security. Abantu babakuba peva, babakuba obutayimbwa, abaana babbibwa, abaana bawambibwa. Tusaba abeesimbyewo n'omukulu ali ku erosi, tusaba mututuusize ensonga eno eri abakulu ku nsonga ya security. Tulina abaana baffe abakola ebigezo senior 4 ne senior 6 bayingira kiro bakeera kiro ne P7. Kati omuzadde mulina kuba basatu oba banane mwekuŋŋanya ku kyalo ne muwerekera omwana atya. Bwe mumutuusa ne muddayo ne mukonkona neiva ne mumugamba fuluma tuwerekere ki omwana kuba tetuli bulungi ku nsonga y'obulamu bwaffe. Tulina omwana bamukubyawo kapeva bamukubiddeawo mukona wa senior 5 ali awo eriiso ne lirengejja yenna kati ali mu mbeera mbi. Era abatuuze beeno olw'obulungi bw'omutima gwabwe twesondamu akasente kansala ng'abatuuze b'oku kyalo ne tuwa omwana oyo sente ne tumujjanjaba ffe y'enkola yaffe. Era tusaba mutukolera ku nsonga ya security ng'abatuuze tuli beetegefu oba buli maka ganaawa siringi 1000 oba 20,000 tusobole naffe okwenyigira ku nsonga ya security tufune abatukuuma. N'ensonga endala gye tusaba mulimu tulina abantu abasenga mu bitundu nga bapya. Tusaba LC ekole ku nsonga eyo. Ekiraba kubanza senga Kitoogo sijja kusituka mbuuze muntu yapangisiza ali oba yavudde wali nti oli waawa oba yayingidde ennyumba ye. Naye nsaba LC etukolere ku nsonga eyo etambule mu kyalo muno buli omu ng'emubuuza ebimukwatako osanga tunaawona abatukuba obutafaali. Nsigadde ndisenga Kitoogo. Katonda akusitula n'akujja mu nfuufu n'akuteeka n'abalangira. Maama wange yali mukyala ng'abeera ku Kyengeraawo. Myaka gyali mingi ng'akola mu Soweto. Soweto ebiseera ebyo yali yakatandika bamutuulira ng'alina sitoowa nnene ey'omwenge nga nze mwensula. Ebiseera ebyo Soweto baagitwalanga ng'ekintu era nga bwe mugiwulira nti abo babeera mu Soweto. Kama n'akikola n'alwanagana nange. Saawa zino nsobola okwogera ekigambo ne muwulira. Naawe tosobola kwemalamu ssuubi kubanga si ggwe Katonda. Katonda ye akola ebyo byasaanidde okukola. N'olwekyo buli omu abe mugumu Katonda gy'ali. Nze bwe ndaba omukyala okusinziira ku maama wange we yampanirira n'olwaliwo ne mmulabako mpulira essanyu. Ngenda ku graduation nga batikkira omwana be nasalawo ne ngamba ekirabo ekyange kyendeeta sikiwa mwana sikiwa taata naye kiwa maama olw'ensonga mmanyi obuvunaanyizibwa bwaliko embeera yonna. Olwekyo busanga bamaama nga weebali neno kinzizaamu essanyu ne ŋŋamba nti ne bwe luba lugenzi lujja kuwera. Ekisooka nebaza ssenga w'abaana balazeewa ate okumuwuliriramu. Njagala mbabuulire kigambo bantu okuwuliriramu. Tunagamba jangu nojja ekintu kyakusaaga kintu kyamaanyi. Mutusaasire abakulembeze. Simanyi senga bw'akikola okuwa olukiiko wali nga mujje tulabe ebintu by'okwekulaakulanya ng'omukulembeze n'ofuna abantu 6 abaala bonna ne batajja. Kati ate bwe batajja nga obadde obayise kati ate enkya ne bagamba nti bannange temulabika nga mutumalamu amaanyi nga tubayita ne mutakola kisa ne mutajja. N'olwekyo senga w'abaana ye bw'abayise mujja nsanyuse nnyo okubalaba. Nze badde mukulembeze waggulu kansala ku disitulikiti. Ekisinga okuba ekikulu nga twagala okuweereza abantu. Abantu bano be twagala okuweereza
tulina okubaliraana waggulu ali ku disitulikiti teri mirimu gikolebwayo. Njagala okubategeeza emirimu egikolebwa ku muntu wa bulijjo ali eno gyonna gikolebwawo ku tawuni kanso oba ku ggombolola. Ku ggombolola awo waliwo ebintu bino wammanga ebikolebwawo ebitakolebwa walala, era gavumenti enkulu esinga erina kuba yakugombolola awo. Olina okulwanira okulaba nti omuntu atuula ku ggombolola awo wo. Enguudo zino zitulima ggombolola eyo yezirima. ne baluba nga balugaliragira kino lwa disitulikiti, era disitulikiti ereeta enkola eggombolola eyo neba nga yeruddukanya. Emisolo gye bagereka gyonna ggombolola eyo yegigereka. Entebe mu malwaliro n'okuzimba amalwaliro ggombolola eyo yegikolako. Amasomero rizaati zonna eziva mu masomero ga gavumenti zisooka kusibira ku ggombolola ezigenda waggulu ku disitulikiti. Tewali singa kusinga kunyiiza nze kisinze okunyiiza omwaka guno ye muntu eyazimba ennyumba ze n'okeera ku makya n'ozimba ennyumba zo ne bakuggyako omusolo. Buli nnyumba epangisibwa teeka bagijjako omusolo, kikkirize oba kigaanye. Tokivunaanira mukulembeze yenna kubanga kyava waggulu. Naye enteekateeka eriwo eti nti esente ezo eziva mu nnyumba zaffe ze bajjamu omusolo bwe bazitwala eri waggulu zonna zonna nga bwe bazitutte bazikomyawo wansi. Olukiiko ne luteekateeka sente zaffe zino tugenda zikolamu ki? Senga Kitongo wali olabe ku lukiiko lwonna lwonna olugamba nti sente zaffe zibajja mu kyengera yonna yonna zikomyewo zizino tuziteme tuzikolemu zino. Kaakati eyo yenteekateeka ennungamu bweba si eyo olina kugamba nti ono alimba. Senga Kitongo tonnonda era tonsabira kalulu nti oba nnindi wabula kyenkubuya kyekiri mu tteeka. Kati sente zaffe bazibbira eyo olw'okuba tulina bakansala abali wano abatuuka ku ggombolola nga tebasobola kwogera kituufu. Bwe batuuka eri ne bazigaba ne bagamba gwe tuddayo bantu babuusa katuziriire eyo. Ffe twagala tugende tuzibanje tuzikomyewo eno wansi mwe mwetetenkanye nti bannange enfuufu etutta mu luguudo luno, bannange wali tetulina luzzi lwa mulembe tuluziteeke wano kubanga bakubuulira bwe bazikomyawo kyolina ozikolamu. Nolwekyo zisente gyeziri naye era zirina bye zirina okukola nga tulina okutuula wansi tuziteese ane bikolebwa. Kyokubiri tewali kintu kinyiiza kuddira muntu ali mu nnyumba ye n'ojja nga omubanja omusolo ku ssaawa 12 ez'okumakya n'oteekako siiru. Tomanyi nti oba mulimu eyasuzeemu oba tomanyi nti mulimu ataasuzeemu. Etteeka lya gavumenti gamba nti omuntu bagenda etandika okukola ssaawa 2 oba ssaawa 1 abantu babasibidde amayumba gaabwe ku ssaawa 12 nga mulimu n'abantu. Ebyo tetugenda kubikkiriza. Nolwekyo bye bimu ku ebyo ebitutwala kubanga abantu bakukubira essimu nti basibidde omwana wange mu nnyumba, ago amateeka gakolebwa ku ggombolola. Kati omuntu agenda kujja atya akunnyonnyola kujjako nga byenjogera mwe temubirabako naye muba mubirabako abantu mubibabuuze nti omuntu otyotya n'okugalira ennyumba y'omuntu nga mwe mukola amateeka. Kansala bw'ova wano olwaleero ogenda ku tawuni kanso wali ne mukola amateeka agagenda okubakulembera. Tetugenda kulaba muntu agenda kuggala nnyumba z'abantu ssaawa 12. Omuntu musange omusabe omusolo nti guno wagusasula nti saagusasula nti wati wagusasula munnange etteeka litulagira okuggalawo nga naye waali. Nolwekyo bwebwe obukulembeze bwe twagala. Njagala okubategeeza nti nze njagala nnyo okubasemberera. Senga Kitongo bano abakyala tugenda kubakolamu ekibiina ekyetongojje nga gwe kibakulembeddemu gwe kennyini n'abalala abanaakubeerako. Ffe
nze nja kusobola okukikola okulaba buli kikiwandiisibwa kitya kibeera kitya okulaba nga tusobola okukirombingira ssente tunagenda okutuuka mu maaso awo nga ekibiina kino kikulaakulanye era nga kitwogerako tulina bwe twakiteeka. Olwekyo obuvunaanyizibwa bwonna tujja kubukola tukiteekewo tulabe kiki bwe kisobola okutambula. Bassewo bannyabo tetuli bassewo, tewaliyo muntu n'omu agenda kugamba agenda kugaggawaza ng'oli wekka. Bwe munaabeera ekibiina oli bw'anaateekamu emitwalo 2 nga mulina enteekateeka ennungi zijja kukula ziwere emitwalo 3. Abasinga obungi manyi ffe tugenda ne tubyogera nebagamba nti bano boogera bwogezi naye ffe tuli bakulembeze twagala nnyo byabwe tugamba nti kufuga. Teriyo muntu yenna agenda kuwa ssente. Amagezi gemba nkuwa nze nga nze nti omuntu bw'amala okusoma nga yamala okusoma alina kyafuna omulimu mu gavumenti. Omulimu mu gavumenti bw'amala okugufuna agukola kuliko ne limiti gyakoma nti waweza emyaka 65 nga tumuwummuza. Bwe tumuwummuza agenda kusigala nga afuna ssente paka lwalifa. Gwe agenda okuyamba ye mwana we toyina kati bwabanga ye mwana we kola bwoti fubanga bw'osobola owerera omwana we ye kapito we ow'enkya nga bali we bagenda mu gavumenti ne bagamba nti ffe bagenda tuwa ssente paka we tulifa. Omwana we tayinza kusuula. Ne tugenze ne twogera bannange ffe mutuleke tugenda kukyusa nze mpagira Kyagulanyi kumagulya muzima tugende tugamba nti ffe abakyagulanyi tugenda kukwata obuyinza buli muntu agaggawale bakulimba. Bw'onooba mwavu nga tokola era ogenda kusigala ng'oliki ne bw'anaakwata obuyinza nga naawe okola nga neekagundi era ojja kusigala ng'ate oli waggulu nnyo. Nolwekyo musooke musobole okukola ki ekyokubiri mwenera abaana basome. Gavumenti ya Mwami Museveni eno mugiraba bakuwa n'omulimu gundi ne bakugoba negamba nti yakola ki. Kati ffe ne tukuba engalo ne tugamba tulinda Kyagulanyi gavumenti ya Kyagulanyi kati twekwata obuyinza ffe nga tugaggawala era nga tukola emirimu no. Ne bw'eneeba gavumenti ya Kyagulanyi tegenda kuwa mulimu nga tewasoma, tegenda kuwa mwana wo mulimu nga